program ekuzaayo waka buli lwa Monday paka lwakutaano okuva ssaawa 11 paka ssaawa 1 ez'akawungeezi omuli amawulire okuva eno n'eri omuziki wano waka ku 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo 98.7 Kampala 96 Fort Portal 13.9 Iganga MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Buterevu tukomye omukwano oli ku 98.7 programu y'enganzi kwoli muwanguzi tawanika ngekutusibwako Prosper Junior School Day and Boarding erisangibwa ennabweru awo ku kisaawe ekisaawawo ekya Nabweru South Zone era ojja kubanga obasinkana ku nooti 392964930 ne noti 70M 9788435. Mukwano gwange abalungi tukyagenda maaso n'omuwanguzi waffe naye teweerabira nti okusaba n'okusiiba tumaliriza mu wiiki eno era nga tugenda kubeera n'okwebaza Katonda ennaku nga 21 lowooza ku kiki osobola okuwa Mukama ku bintu ebyo byazze nga akola mu bulamu bwo ne byagenda okukola 2019 era ekyokwebaza kyo gwana ali muno mu Uganda ojja kujja wano twebalize wamu ate naawe ali ebweru nga weegatta kusaba kuno n'okusiiba naawe oyagala kwebaza Katonda omwaka guno nga guggwako ekyokwebaza ko osobola okiteeka ku nooti 77429452 nosaako Thanksgiving. Awo no tujja okuyingira mu Christmas yaffe bwe tunaaba tumaze ate tugende ku wankuluko ku 31st mukwano tujja kubeera 31st December era nga wetwogerera enteekateeka zigenda mu maaso osobola okubeera omukisa Musumba Tom ajja kubanga akikiriza era nga akyagalira ddala gwe kennyini okubeera omukisa ku nteekateeka ezigenda mu maaso nga bw'omanya ekisaawe ebyuma masannyalaze ebintu bingi nnyo ebyetaagisa okulaba nga buli kintu kyonna kibeera bulungi nnyo tuleme kutawaana n'omulundi n'ogumu era naawe osobola teeka ku nooti 77427452 nosaako 31st wankulukuku gwe naawe n'ogisaako era mmanyi kijja kubeera kirungi ddala. Olwo nno tujja kubanga tweyongerayo mu maaso ennaku z'omwezi nga 13 Jan tujja kubeera n'olukuŋŋaana lw'abaami ennaku z'omwezi nga 13 Jan tujja kuba n'olukuŋŋaana lw'abaami ate ennaku z'omwezi nga 19 lukuŋŋaana lw'abastudenti tujja kuba nammwe ennaku z'omwezi nga 19 olwo ne bwe tujja okugenda mu maaso mpaka ennaku z'omwezi nga 20 oludda lujja kuba lukuŋŋaana lw'abasingo lwakyuse okuva ennaku z'omwezi nga 6 lubaddeyo ne lugenda ku nnaku z'omwezi nga 20 mu kisaawe awe wankulukuku ennaku z'omwezi nga 6 lugenda kubeera lunaku primary omwana akyali mu lubuto n'oyo agenda okuba nga akola ki n'oyo omwana agenda okuba nga atuuka mu P7 bwekityo bwe kigenda okubeera mu ddakiika zino tukyagenda maaso n'omuwanguzi waffe their prayers at church on 27th yes mukwano wajja kubeerayo okusaba katugende maaso maama kati okomyewo okuva ogenza obuulidde enjiri kati tugenze Nairobi tufunye accident kati we twafuna accident nga nagenda okulaba before kufuna accident twali tutuse bayitawo girigiri twatuukaawo
omuvubuka n'aŋŋamba nti gwe ddako emabega weebakeko mu kitanda n'oli ali mu kitanda ddeko atuuleko wano. Kati tewayitawo na ddakiika 5 ndoza mukama yali antaasa butaasa. Accident neebaawo nawulira ekintu nga kikola pa. Kati neŋŋamba Jesus nze nempita Jesus ngenda okuyimusaayo omutwe bwe nti nga ndaba asobola kuvaayo nabaana tewali asobola kuvaayo okujjako driver yeesikayo n'abuka n'ayita mu jenisa n'atanga okuba masimu wabweru. Kaakati ono yeyadda mu kifo kyange bwe namugamba kola butu wesikeyo amagulu nga nze manyi be bagenda okuntaasa nze bansikeyo eno. Kati n'akyuka bw'ati okukyuka bw'ati okuntunuulira nga ndaba omusaayi guva mu kamwa nga ntunulire butunuzi bwaki tayogera nemuta nendaba owookubiri nga mpulira afuluuta bufuluusi nenga mulokole weebase nga tufa teyanziramu neŋŋamba ndabika ndi mubafu. Kati abantu abatusookako baziba ekkubo lyonna bwe baziba ekkubo abantu basobola tutaasa nga badde eri nga baagala kutema motoka batusikemu. Kati nembagamba bayogera Luswayiri sirumanyi kyenakola nze nassa omukka nsonda Oluswayiri ne Luganda nenkola bukozi bwenti bakita kitya kino bakitaani nebawenyaako nembakola badde eno badde saidi eno bateme eno ne batema ekituli ne batandika okunsika. Kati okutandika okunsikayo nempulira ono omulala ng'ayabika kyabika kati omusaayi nga mpulira gujja mu nze. Kati nentandika okusaba essaala gye mbadde sinnasaba nentandika ogisaba nensaba nnyo nemmala okunsikayo bati ate ngempira nga ebigere amagulu bagakutte namenyeka okugulu ndoza byuma biri ebyo ebyamenya kati ate nga nina okulwanako nzekka nejjeko ebyuma bino nensika nejjayo nenvaayo nenesikayo ne bateeka mu motoka ne bantwala mu ddwaliro. Kati okuntwala mu ddwaliro tewaliyo ddagala eyo ne banjijayo baali banzijayo baali banjijayo nga nebino nebinubule naye nga si byamaanyi baali banzijayo ne batusanga abamagye nga baleese omuntu waabwe nga linnyo lye limuluma. Owamagye n'agamba nti waffe si mulwadde tumujje mu ambulance tuteekemu ono omukyala. Omwami ne batandika okunvuga ne batwala mu ddwaliro eddala Naivasha. Tuke Naivasha nayo nga teri ddagala ne bampa painkiller ne kanaka tetanus ne bakankuba ne bagamba weebake paka ku makya. Kati ne mbagamba bassebo sina bantu bange eno munnyambe mubeere abantu bange njogera Luzungu ate eri okwogera Oluzungu abantu bakola bubi naye bakigumikiza ndoza bamanya nti simanyi neba enkya 12 ku makya bali batuuse ne banteka mu motoka yaabwe ne bantwala mu ddwaliro eddala kutwala mu x-ray biki ng'eggumba lyamenyese ne banteekako ekisemiiti batandika okundabirira nga nanyini nga muntu waabwe ne baleeta ebintu byonna nga bebankyalira bebaleeta mabenseni biki wafuna chance ekubirako abeewammwe nakubira abewaffe sisange najja sange we yajja n'agamba nti bali balala baafudde ate nenga kabamu awo ate accident yalinga empange kubanga bali bagala kubba era baabibba driver yali yekubanya n'abalala bannayuganda kubanga accident lwagwa bwati yakubira essimu ate najja n'aŋŋamba tobaako kyoyogera yalowooza nze ndabi naye sina kye nalaba yasoga nti kino kye twakoona oba kino kye twaba sina kye nalaba. Kaakati ne tukola ki nembeera mu ddwaliro ne banteekako ekisemiiti ne kimenyeka ne bateekako ekyokubiri ekimenyeka ne bateekako ekyosatu ne kimenyeka. Kati ekyokuna bayunga kiyunge ne ŋŋamba nzirayo nga baweseewo wiiki nenkomawo eno ne sisita wange mu bbaasi bali banteeka mu bbaasi nga banteeza mu bbaasi bakuteeka wano mu maaso oteeke ekigere kyo wano waggulu. Kati yakolesa amaanyi mangi n'akoona ekyuma olwala ne luvaamu there and then wali okonyeko kulwala peyini olwedde okugulu kukutta n'akoona olwala ne luvaamu awo nempulira nga sikyategeera ekisemiiti nekitandika okumwanga ekiyiikayiika
nkola ki ne banvuga olugendo luwanvu nnyo tuuka e Kampala ng'esseminti kigenda kuggwako kumpi kisesebuse. Kati mwanyinaze yanona ku baasi n'agamba Alice tetujja mutwala waffe tumutwale wa mama we kubanga Alice alina ekyejo kingi kyannuma kyankosa. Neŋŋamba agambye atya? Neŋŋamba siddamu kukaaba neekabyanga nnyo. Waliwo ne wendakabira wasisaaye nga ndwadde omusujja tusaage n'agamba Alice tomanyi kitaffe yafa, tomanyi sonyo yafa. Nesiddamu kukaaba nensirika. Kati wali asembayo saali asembayo naye ndowooza ekyojo kyo kibeera ku muntu wadde ayisibwa mu mbeera ki kubanga embeera ze nali mpiseemu yonna nayibadde sikirina. Kati wentuuka mama wange nga sikyategeera abantu bajja bangi nnyo kubanga baali bamanyi nti nno balimbye nti nawonye naye nga nafa. Abantu nga bangi nnyo bantuza mu ddiro ne banteekawo ku faliso ne bayita omusajja n'asalako ekiseminti ng'obulumi bunzita we yakijjako bw'ati ne mpulira nga awonyeemu. Ne bagamba bankuba empiso bamirizisa eddagala ne mbeerawo paka ku makya ne bantwala mu ddwaliro. Mu baasi yonna Mukama yawonyaawo gwe. Twali mu loole nze nawona. Kati nembeera nendaga n'okugulu okugulu babalanga abantwala mu ddwaliro nga lwakiri oba nseerera oba nkolaki egguma ne liddamu ne likyama ne baddamu ne balisikayo ne balitereeza. Bantekako banjira emirundi 3 ng'eggumba likyama. Kati omulundi ogwokuna neŋŋamba nti nkooye Mukama kati kola okwagala ku gwe yamponya luli ne kakati nzirizo eggumba wagamba olina amagumba gaffe nga baŋŋambye mu ddwaliro bagenda teekamu puleeti bateekemu ne sepulingi mu kugulu. Neŋŋamba biki? Neŋŋamba Mukama nedda naye nga ntandise okulemerera ddala nga ntambulira mpenyera. Natambuliranga ku booda nga endeeta wano ne nzizaayo olumu nga pasasasaka ng'ojja wano era mu kusaba nga nzija mu kusaba pasasaka olumu nga mpa emmotoka olumu pasa ani kituuka abawo nnyo omukisa banyamba nnyo bampalirira nnyo bandabirira baafangayo nnyo. Kaakati nenkola ki deliverance naye egenda mu maaso bagenda Mukama asumulula mpola omutima gugenda gutereera gukyukira ddala obusungu. Nze ndowooza ku buliri okwo Mukama we yanjjako byonna yanjijjako byonna okundiri eyo ey'okugulu nabalawo omwaka gumu n'ekitundu naye nga njijja wano njijira ku booda nenzira ku booda pasasaka abafiidde emmotoka nga ngendera mu motoka oba pasasaka abaawo nga ngenderawo oba pasita oli mwerabidde buyungo nga naye olumu antwala. Kakati awo kundiri nalwako nnyo kati obagira ekiseera sitanga agala ennyumba ze agenda zirongoosa nagamba muveeko ngenda kulongoosa nnyumba zange nga tulina okuvako nina okunoonya ennyumba ku booda nenoonya ennyumba ku booda nga ntambulira ku booda nenoonya ennyumba olowooza kyangu si kyangu naye paka nga ngamba omuvubuka gwenta antambuza ku booda njaga nnyumba yakukubo bwenvaamu mu takisi mba ntuuse waliwo waka ate mba nina okujjanga ku kyaki olwo kyaki gyewaddukanga gyewagamba ebyo siibisobole kati ate ngaefuuse maka ng'olwo kiki ekyakuyingiramu okutandika obisobola bye bakusomesa ebitaasoboka nakkakana neŋŋamba kaakati ekibuba nga Yesu okumulaba oba okubaako kyokyukako olina kubeera nga oteredde. Ate wande yajja naŋŋamba nali nva ku mufu somewhere kati eddoboozi leriŋŋamba nga ndi mu takisi temwali muntu mabega naye nga ntudde wano naye obusema emabega naŋŋamba Alice there is danger ahead eyogereza muzungu. Neŋŋamba what otula mabega bwe tekateri muntu neŋŋamba Mukama njagala nga sinaterera bulungi naye olaba njagala nayogera nange kati nensaba ku kyentegeddeko tiwagamba tunanyako ku bintu ebisaka tutukole wagamba nga byempoza bwentyo. Nemba mu taxi neninye endala lana eddoboozi ne liddamu nenvamu neza mudala eddoboozi ne liddamu neŋŋamba kino kikati we navaamu nga nefunya ka booda kabuusu kante kwali ku ddwaliro ekitebi nzikirire wange
eddoboozi neliddamu nenga kati ono wa booda agenda kunziba bakunkuba kigo era nensaba eddoboozi bwe nava ku booda nelinziramu neŋŋamba kati walali nserengeta bwe ntituuka waka waaliwo akalimiro kakakwafu neŋŋamba kati ono mubbi musota oba musezi naye byonna mukama osobola okubintaasa wagamba nenziramu naye nga nze kyenkakasa nti omuntu yenna bw'oyogera ng'okakasa katonda oba omanyi osobola tomanyi kusaba katonda akola abeerawo neŋŋenda netuuka ku luggi lwange okuggulawo bwenti nenyingira nga tonenzeko wabweru neŋŋenda mu nnyumba nzije ntekeko ettaala otekako ettaala okudda wabweru nga nenye ku musota nasanyuka nnyo essanyu olwampitirako nnyo nakaaba naye nga mukama nange omumanyi nontaasa omusota nensabaawo neneebaka endiri eno ogambe yakola kinene nnyo okukyuka kw'obulamu bwo wafuna akaseera kaali kanene akakwatagana ne katonda nnyo kubanga nabeeranga nali ndi wa mama wange ng'akyanjanjaba nga ndoota ebirooto ebibi nga nkuira pasasesaka naŋŋamba jangu nakuvaayo odde ewuwo osobole okujjanga ku kyaki era bwe nakola nenja nga mbeera ku kyaki nga nsaba nga nsiiba nga tekinnaamu buzibu nenkuba neweetonye etya ngamba omwana keera nnyo ojonjijewo nga nja nampikinga nandeeta wano ku kyaki nembeerawo nenkyuka completely nenkyuka obusungu ne bugenda obukambwe ne bugenda entondo nabeerako entondo zagenda kubanga abaana bawe bayitanga omwana nali wakutega kati omwana ogamba nga nkyali wa mama wange nti ani ali awo omwana olaba nga owulira batiptoyi nga badduka ani anatwalayo ekyo naye kawala kange kaali aba yali mu senior 3 yafaayo nnyo yali holiday naye yagenda ku ssomero neŋŋamba kati mutawana nga yali mu P4 oba P5 n'agamba nja kikolako bambi tofaayo yalina ekirowoozi kinene njakikola ku maama tofaayo kati naye natandikanga okutwalangayo poti ng'agitwalayo kati basesange banyamba nnyo mama wange biki naye nga banyamba financially bafaayo nnyo abagenyi bakyala nnyo nafuna kambenzi nali simanyi nti nina abantu naye nga nina abantu bayitirifu kubanga abantu bajjanga saabulwa kintu kyonna paka wenakakunditi balabakaawonawo naye nga ne Yesu naye akuteze nange awenje okukukyusizaawo nenfuna abantu bangi nnyo wano ku kyaki abanjagala abasumba bwe basinga okummanyira neŋŋamba kambe kati awo okugulu ako wenagambira nti okugulu nga kugaanyi bakumenya okwokusatu bataddeko kati mukana naŋŋamba Alice eddoboozi ne liŋŋamba Alice basooka kuŋŋamba Alice trust your God why don't you believe in your God neŋŋamba what neŋŋenda nezuka mu ddiro nabo badde TV kweri nga TV teriiko neŋŋamba thank you God kati wayitawo ennaku mibale naddamu naŋŋamba nti no Alice don't you see that you are lame you are nti oli musibe nemugamba why naŋŋamba nti look at your leg nenjitunirako nga ndaba neŋŋamba kitegeeza kuno waliwo ensonga lwaki kugutuka okunganja okuwona nentandika okusabira okugulu nensabira okugulu mukama nanziriza okugulu nga sizzeeyo amina kitiibwa n'ettendo mukwano tetusobola butakiddiza katonda oyo omunene akuddiza okugulu naye nga naye akukyusizza kyogamba abamu beetaaga kubanga Yakobo baba balina kusooka bamenya mbalakaso asobole okutambula empola kyekyo kyennyini mulokole mukwano wegendereze Yesu asobola okukozesa ekintu kyonna ng'ayagala obulamu bwo kyonna era nze nategeera nti katonda yanjagala kubanga mpise mu mbeera nyinnyo naye nga katonda waali ng'agenda n'ayogera mu mbeera eyo naye ngamba badde sisuubira wabwe nalwalira awo ku ndiri ate ng'ekyo kiwedde naye ndwala nnyo naye nga bansindikidde bintu nga bijja n'obirejjomu nga bijja live olumu nga mbiroota buloosi naye nga mugamba Yesu kikyo nga kyasobola kusaba nga mpeddemu nga ndi bubi nga nafuje kyensobola okukola nga kulya nakunaaba naye nga mugamba Yesu kikyo naye nga ajja n'akuba n'owulira nga ng'olaba naye ngamba Yesu nga njagadde naye nga sirina kyensobola kukola wadde okusaba wadde okusoma Bayibuli naye ndaba nti Mukama njagadde
lwamala okukyusa Katonda waliwo ekintu benefits oba nandikiyise emiganyiro egy'obutukuvu n'obuki abantu abamu agamba yoka okutuukirira ennyo mu Katonda ng'alabanga oluusi ebintu ebimu ebikutya ebimala obudde bannaffe abateeka obuntu bu headphones so bekatabuka kaba tawaanya waliwo mukyala Alice nga sinakutwala mu masimu obutuukirivu buno abantu abamu alabanga atakyaliye olabanga asiruwadde olabanga atakyalina kabuntu tugamba okola ebintu n'ogamba ye naye nkyali muntu oba sikola ki oba sinze ekyawandiikibwa ekiri mu Bebulaniya Abebulaniya mu ssuula ye esooka olunnyi olw'omwenda lugamba nti bayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu Katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'okusanyuka okusinga banno ekyawandiikibwa ekyo ekyokubanga omaze okutuukirira mu Katonda ne Mukama n'akufukako amafuta ag'okusanyuka kitandise okukola mu bulamu obwo kyatandikirawo okukola ekyo olw'ensonga Alice nakyuka nange nga neetya nga ndaba siyenze n'abaninaanye bonna nga batya nga bagamba siyenze waliwo olumu sisange yannonako ng'alina amusumbuye ng'amanye otalwenze ngendo oddumala oddulwana baali batandika ne ku level okuyitanga ojjo omala ekintu nekusomero bangulanga ekimala naye kaakati wano yagenda okumpita otuuka wali nga siyenze gwayise kati munne namukubira kigenze kitya biki omulala ng'akubye namugamba ogamba ono ye Alice mulala nnyo yenna yali awo okwewomya bwewoomya wali otuuse ku level emaliriza abalala ya interviews nnyo naye ndaba Mukama kinkoledde nnyo kubanga waliwo n'olulala mwala wange abadde yali agenda afumbirwa abantu bayoga ebigambo bingi nnyo abeewaffe abeewaabwe b'omusajja naye ngamba kiki kino naye nga buli omu mutuna butunuzibwe nti buli omu n'ati buli omu aleeta kino buli omu n'ayogera naye bagenda okulaba ate ng'omwana afumbiddwa ebyaddala ate era gy'ali kati ndowooza buli muntu n'atya n'agamba Alice si yeye kubanga awo naye badde nninya waggulu ku mmeeza wandodobera ku ttopu awo nga ndaba buli kintu kikyuse ate nano enjiri gye tubeeramu ogera okulaba omuntu n'akwogerako ekigambo nga kinene nno naye olaba nga omuweeye ate n'omukusembeza abeere mukwano gwe nga bayibuli bwegamba nti omulabewo omukumirako amanda kati nze kati nze sifa nayo mubasembeza busembeze nengamba Mukama ye yamanyi wagenda ozulwana entalo kubanga ye alabye nze simulinako kabi ono n'omusembeza nga Aida bwe yagamba mu kkubo ly'obulokozi mulimu obukyafu bungi ddala mwebuli twetega engwala twekola ki naye nze obulipo obwo naye nze ndaba omuntu ng'akanteza ate nemusembeza naye yennyini n'atya neewuunya lulinga wali ogenda kulya wakiri olulimi olulya ne luggwawo ng'awo baaba nene tukubire Yesu engalo manyi waliwo ebyamagero emmotoka bufumbo emmotoka bufumbo ebyamagero byonna byewandirowoozezza nti byamaanyi nnyo era akalulu tukakuba abamu ne tulabira ddala nti amaddalo yayinaani ayina Katonda naye ekyamagero ekisinga obukulu mukyala Alice mu bulamu bw'omuntu kye bayita okukyuka kubanga ekyo tebakitunda mu dduuka teri asobola kukikola bw'ataba Katonda kukyusa mwana wa muntu ate nga n'ekisingira ddala nga tugenda okumina okuwummuzaako kyekintu ekimu ekisobola okulemesa omuntu okuyingira eggulu
omanyi waliwo abantu abamu nga yamanyi nti bw'anaafa bajja musabira essaala bajja mukolera ebintu okitegeera nga abamu ng'amanyi ekyo akola effujjo lye nanga bwe naaba nfudde banansabira naye ng'ate ebintu ebitulemesezza kubanga Katonda yawa omwana w'omuntu okusalawo ate n'amuwa n'okutegeera kyova olaba asalawo okuyingira eggulu oba asalawo okuyingira ki geyeena teryakusabira n'ogenda mu ggulu tekiriiyo era ekyo kuba kulimba nti munaye bane tumusabidde oba tumukoledde emmisa oba tumukoledde kino ayingirewa ayingire ejjana ekyawandiikibwa ekyo kinkwatako nnyo nga tugenda okuwummulamu ekiri mu 1 Corinthians abakolinsi ekisooka essula ya 6 olunyiriri olw'omwenda lugamba nti oba temumanyi ng'abatali batuukirivu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda temumanyi abatali bati tebagenda kusikira bwakabaka bwani n'atuwa nno ebintu n'agamba temulimbibwanga newankubadde abakaba newankubadde abasinza ebifaananyi newankubadde abenzi newankubadde abafuuka abakazi newankubadde abalya ebisiyaga newankubadde ababbi newankubadde abeegombi newankubadde abatamiivu newankubadde abavumi newankubadde abanyazi tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Wanje kikulu nnyo olwa Yesu mutulingidde mu Christmas agenda kuzaalibwa mu bulamu bwaffe naye ate wogenda okutandika okulaba ate nga abantu bakola ebintu nga tebiraga nti Yesu akoze eki okutamira we kugenda okukwata akati obubbi we bukwatira akati abenzi we bakwatira akati buli omu kati yategesedde akantu ke gyagenda okukyakalira naye ng'agenda kutamira oba otegera ekintu ekyo akati sitaani alina engeri gye yatubikka amaaso abaana b'abantu olina agamba kankole ennyo bwe nti bajja kunsabira naye nga yo bayibuli ekugamba ng'obudde bukyali nti abatali batuukirivu obwakabaka bwa Katonda tebagenda kukola atya kati oba nti omwana w'omuntu weekebera bukyali Alice bwe ntuuka awo ebigambo byange biba bitono naye mu ddakiika ezifaanana bwe ziti ngenda kuwummuzaamu otubuulireko nkyalina eddakiika ntono nnyo ekyawandiikibwa ekyo kuba mmanyi kikolera wano ng'okyali ku nsi ate ne mu bwakabaka bwa Katonda bw'oleka ettamiiro n'oleka obwenzi n'oleka okkuba endongo n'oleka ebyo byonna byonna obwakabaka bwa Katonda bubeera mu mikono gyo naye nga ate sitaani kyataddewo kyekinyumira abaki kyekinyumira abantu era ssebo omuntu ajja kuva wano ng'avudde ku kyaki naye nga ate yakoze dda pulogulaamu kituufu musumba olaba ekintu ekyo Mukama kye yamponya ekyo nkibuulira nnyo batuze mbulira enjiri York Street eyadde otuddo naye enjiri York Street mbulira nnyo ekyawandiikibwa ekyo kati oli omuntu agenda n'akulaba n'alowooza gwe eyo tewayitayo tobimanyi naye mbagamba nti bannange tewali omulwadde yeetaaga omusawo so si musawo yeetaaga omulwadde kati n'omubulira nti ekyo naffe ndala kiyitamu twakikola twakikolako ali si tugenda kukomawo mu ddakiika zaffe entono tuli mu Christmas season omwana alina okuba nga atuzaalirwa katukomewo mu ddakiika zaffe entono nnyo mukwana Owuliriza 98.7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo nga bulijjo Tamale Ansanize Nateete ffe banno ddala bwe kituuka ku bikozeseddwako n'ebipya bye tujja okwetoloola ensi yonna ebbeeyi layisi ku byonna bye tutunda omuli ebibajja eby'omulembe ng'ebyawaka office restaurant kussa ebyamasannyalaze omuli TV flat screens the fridge ne kalonda yenna ebya salon kussa n'ebirala byonna tutuukirire otuguze byonna by'okooye nga wabikwata bulungi ebbeeyi nnungi ddala tusangibwa Nateete awali Central College mu maaso ga Oilcom ku kidde Nalokolongo era nga mu transport bw'ebibajje wabwereere tuliko
nooti 75 nooti 66 86 78 ne nooti 774 95 74 75. Tamale and Sons for Business Solutions. Tosobola enjiri y'abasumba ab'enjawulo wano ku 98 katonyeza 7 okuva ku bbalaza okutuusa olw'okutaano ssaawa 9 okutuusa 11 ez'olweggulo ku 98 katonyeza 7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Program okutuukirira mu Katonda buli lwakusatu ssaawa 9 okutuuka 11 ez'olweggulo ku 98 katonyeza 7 MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. 98 katonyeza 7 Kampala, 96 Fort Portal, 13 katonyeza 9 Iganga MCF Radio emmere y'omwoyo gwo. Mukamoli haiguru muno osemerire okuramibwa tukuramya tukukwimukya osemerire tata. Nze bamunsiza mbaniriza mwenna nga 3 Desemba mu kisaawe Wankulukuku. Mujje tumale kufenna omwaka ate tuyingira omupya wakati mu buwanguzi. Abanyoro, abakiga, abanyankole, abatooro mujje tumaleho omwaka kandi tutaaho muyaka ebira 31 Desemba omukisaawe Wankulukuku. Nanyewenja kubayi Mukamoli haiguru muno osemerire okuramibwa. Mukamoli haiguru muno osemerire okuramibwa. Here we go. Kino kyekijjulo ky'essaawa eno ku 98 katonyeze 7 emmere y'omwoyo gwo. Kakati kankulageko katono kutya Mukama Katonda kwegamba oyinza okusanga omuntu nvuka mulokola ali wali beemola n'akawala olulengera omusumba n'alyoka yeekuba ensiku ne Katonda badde taliiwo wangi badde waali atidde musumba okusinga Katonda. Njagala oyiga okutya Katonda butereevu. Kati bw'otya Katonda butereevu waliwo omukisa. Zabbuli ye Psalms 128 Zabbuli 128 buli lusooka. Alina omukisa buli atya Mukama. Gamba nkutwala olwaleero bw'okola okwagala kwa Katonda mukisa. Mukisa gwa kuyira butereevu. Alina omukisa ng'atya Mukama. Atambulira mu makubo ge. Ng'otambulira mu makubo ge. Kubanga onoolyanga emirimu egy'emikono gyo. Oliba wa mukisa era oliraba ebirungi. Yes. Mukazi wo aliba ng'omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nnyumba yo. Abaana bo ng'amatabi g'omuzeyituuni nga beetoloola emmeeza yo. Laba bw'atyo bw'aliweebwa omukisa omuntu atya Mukama. Mukubire mu ngalo omuntu atya Mukama Katonda. Ekyo kye kibadde ekijjulo ky'essaawa eno ku 98 katonyeze 7 emmere y'omwoyo gwo.